kwebaza olw'ekifo kino era mukama nga tukusinza nga tukuwa omukisa era mukama gwe wayogera mu kigambo kyo tyogenda kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe ate buli kyetuteekako emikono gyaffe kigenda kulaba omukisa era mukama wange taata mukisa ngulangirira nga bw'oyogera mu kyamateeka 28 ogenda tuwa omukisa mu kibuga otuwa omukisa mu kyalo ebibala by'ettaka lyaffe ebibala by'emikono gyaffe mukama ekifo kino leka kiweebwa omukisa osirise enkaayano era mukama sirisa buli lukaayano lwonna omulabe byabadde mukama wange taata asitula enfuufu mukama yimusa omutindo eri ekifo kino era katonda wange si ekyo kyokka mukama oyogera mu Isaaya 6:2 ku lw'abaana bano togenda kuwummula okutuusa ng'obafudde ettendo era togenda kusirika ng'obafudde eky'omuwendo oyogera mu lw'omukaaga oteeka obukuumi ku bintu byabwe ne bamalayika mukama tebagenda kusirika emisana n'ekiro ekyo tukikwebaliza nnyo nnyini mukama wabaleeta wano lwa nsonga okufufumya buli mulabe yenna okwonoona emirimu gy'omulabe gyonna amajinni talasimu zamzamu ebyo byonna mukama wange taata tubikumako omuliro tukwebaliza ddala nnyo nnyini weebali yesu weebala omulimukamukama kale otukyuseemu tusome Isaaya 22:22 agambye n'ebisumuluzo bya Dawudi jjajjaawo ndibiteeka ku kibegabega kyo era oliggulawo tewalibeerawo agaliggalawo era oliggalawo so tewalibeera ggulawo kati tuggalira omulabe nga tewali ajja mumuggulira ate ne tusumulula ebyaffe tusumulula bakasitoma mubereberye 4:25 agamba bw'ati ye Katonda wa kitaawo anaakubeeranga ye omuyinza w'ebintu byonna anaakuwanga omukisa omukisa oguva mu ggulu waggulu n'omukisa oguva mu nnyanja egalamira wansi n'omukisa oguva mu mabeere gwe wayonka n'omukisa oguva mu lubuto omukisa gwa kitaawo mukisa gwa kisaawo gulisingira ddala omukisa gwa bajjajjaabo kati omukisa tugulangirira ogwa jjajjaffe Tom ogwa jjajjaffe Ibrahimu ono gwa John Mark mugwetaaga kale n'ogwa John Mark 3:3 ekyamateeka era guno gwe mukisa mukama gwe mukisa Musa omusajja wa Katonda gwe yasabira abaana ba Isirayiri nga tannaba kufa n'ayogera nti mukama yava ku Sayiri nga era yabagolokokera ng'ava ku Sayiri Yerusaalemi okuva ku lusozi kati omukisa gwa Musa gwe yasabira abaana ba Isirayiri nagwo tugukoowodde mu kifo kino Zabbuli 10:19 agambye atya nti balina omukisa abo abatuukirira mu kkubo abatambula mu mateeka ga Mukama balina omukisa abo abeekuuma bye wategeeza abanoonya n'omutima gwonna weewaawo abo tebaakole bitali bya butuukirivu banaatambuliranga mu makubo go kakati Mukama agenda kubawa omukisa kuba mwekuumye ekigambo kye Zabbuli 12:8 alina omukisa buli atya Mukama
atambulira mu makubo ge. Kubanga alyala emirimu gy'emikono gye, aliba wa mukisa era aliraba ebirungi. Kama abalaga ebirungi, abalaga omukisa, abakwase ku mukisa, abagulire enzigi z'omukisa, asimbe emirandira gy'omukisa. Ya, njagala tugende Isaya 5:1. Agambye bw'atyo olw'okubiri. 5:1. Gaziya ekifo kya weema yo, era obambe amagigi go, amagigi g'ennyumba yo, g'ennyumba zo. So tokwata mpola, wanvu ya miguwa, era nyweza enkondo zo. Kubanga oli anjala ku mukono gw'ogwa ddyo ne ku mukono gw'ogwa kkono, n'ezzadde lyo lirirya amawanga, era olituuza abantu mu bibuga ebyalekebwawo. Okiwulidde ekigambo ekyo? Olw'okutaano. Kubanga omutonzi wo yebala, Omukama w'eggye, Omutuukirivu wa Isirayiri, onooyitibwa Katonda w'ensi zonna. Olw'11. Gw'abonyaabonyezeddwa, asuukundiddwa n'omuyaga, tosanyusibwa. Ngenda kutona mu mabala amalungi, ebitikkiro byo ngenda bizimba ne kaabukuulo, n'ensimba emisingi gyo ne safiro. Olw'13. Abaana bo baliyigirizibwa Omukama, n'emirembe gy'abaana bo giribeera kumpi. Mu butuukirivu mw'ogenda okunywezebwa, onoobeera wala n'okujoogebwa. Entiisa terikusemberera. Era mpozzi balikuŋŋaana, buli alikukuŋŋaanirako aligwa ku lulwo. Olw'17. Tewabeere kyakulwanyisa ekiweesebwa okulumbagana ekigenda okulaba omukisa. Ya, okubala 23:23. Agambye, mazima tewali ddogo eri Isirayiri Yakobo, so tewali bulaguzi eri Isirayiri. Kaakano kinaayogerwa ku Yakobo ne ku Isirayiri nti Katonda akoze ebikulu ate abawadde n'omukisa. Isaya 2:18. Agambye nti omukazi omulogo temumulekera bya bulogo, ne Baleevi 2:27. Omusajja omulogo n'omukazi omulogo nabo temubalekera bya bulogo. Mika 5:11 nti agenda kujjirawo abaganga abadde bagangaganga ebintu byammwe, Kama agenda kubajjawo. Isaya 4:25, atta obubonero bw'abalimba, alalusa abalogo, azza abagezigezi emabega. Malaki 3:5, Mukama yabanga mujulirwa eri ggwe n'eri abalogo. Mujulirwa. Era Mukama agamba, ng'ensozi bwe zeetooloola Yerusaalemi, Mukama bw'agenda okwetooloola. Zabbuli 118:4, nti nakoola Mukama. Ekigambo ekyo kikulu. Dawudi yakoola Mukama mu mbeera, agamba nti abamutya Mukama boogera na bukka na bukka. Olw'okutaano, bwe nnali mu lunaku nakaabirira Mukama, Mukama n'anjitaba n'ateeka mu kifo ekigazigazi. Mukama ali ku luuyi lwange, siritya bantu bayinza kukola ki. Mukama ali ku luuyi lwange mu abo abannyamba, kye ndiva ndaba bye njagala nga bituuse ku balabe bange abankyawa. Kisingako okwesiga Mukama, kirungi era kisingako okwesiga Mukama okusinga okwesiga omwana w'omuntu oba abalangira. Ganneetoolodde amawanga
n'abalabe bange naye mu linnya lya Mukama ŋŋenda gawangula ganeetoolodde ng'enjuki naye mu linnya lya Mukama ŋŋenda gawangula ekyo kikulu nnyo buli kitwetoolodde Mukama agenda kiwangula eyo mirembe ekyokubiri essuula 2 olunyo lw'ekkumi n'omusanvu nti muyimirire Mukama mulabe bwana abasumulula temukyetaaga kulwana mu lutalo mugenda kugoberera abalabe bammwe mubakwate mubazingeko mubasuule eri Mukama agenda kuba wa feva ngeri 12:7 anyiikira okunoonya ebirungi anoonyenga n'okuganja kulimuweebwa Yusufu Nkulayabutuna 7:9 nti Mukama n'awa Yusufu okuganja baganda be baali bamukyawa kati tusaba feva mu kifo kino tusaba feva eri emirimu gyammwe gyonna gye giri leka giraba omukisa kale katusabe kwata omukono gwamu Mukama omulungi twagala okwebaza banga oyogera mu Matayo essuula 7:7 musabe muliweebwa munoonye muliraba mweyanjule muliggulirwawo buli asaba aweebwa Mukama kitange twanjula obulamu bwaffe mu maaso go twanjula omulimu guno mu maaso go twanjula buli kintu kyonna ekiri mu kifo kino buli kagweye konna buli kattu konna akatundi bwa ntebe buki byonna tubyanjula mu maaso go na bano duuka lino tulyanjula mu maaso go Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama tuyite empewo z'omukisa omukisa ogwa ddumbi gw'oyogerako Mukama mu Yoweri essuula 2:23 omukisa ogwa ttoggo omukisa ogwa ddumbi omukisa ogwa buli sizoni Mukama wange taata tajjuluka omubuulize essuula 3 buli kintu kiriko olunaku lwakyo naye buli Mukama wange taata eno sizoni y'abano abaana ba Isikaali abaamanya ebiro n'ebiseera nangirira omukisa mu nnyumba eno Mukama wange taata tajjuluka Gideoni yakkumira ekyoto n'azikiriza buli kintu tulagira buli kyoto ky'omulabe nga bw'oyogera mu kukungubaga essuula Mukama wange taata 2:7 Katonda omuyinza ebintu byonna tusuula ebyoto by'abajjinni Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama agamajjinni ge basindika ne gabba ssente z'abantu mu maduuka bagendo zinoonya nga tebaziraba enfuufu yonna esiikuuka kubanga oyogera mu Isaaya 5:19 abatya erinnya lya Mukama okuva ebuvanjuba n'ebwagwanjuba omulabe bw'anajja ng'enfuufu Mukama onoolinnyisa omutindo Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama mukaliweerwe wano Mukama abaana bano leka bafunemu ekifunga kyabwe kyabwe nga tebapangisa Mukama wange taata tajjuluka kubanga mulimu abalemeddwa ebintu bibalemye Mukama baagala kutunda bano abaana basuule ku kifo nga batunda bakole edduuka gaggadde nga basuubuza Mukama wange taata n'okusinga abayindi ameddogo libayiwayiwa eryamukokota eryannalwezinga ebyo byonna bye bajjawo ng'enkwaso ne babitwala Mukama wange taata tajjuluka abalala beefuula bakasitoma kumbe baleese eddogo eryeddogo lyamukokota eddogo lyannalwezinga eddogo lyonna Mukama mufulula eddogo lyonna musaasaanye eryonna tuli kumako omuliro tulangirira bamalayika abakola ku bizinensi kubanga wayogera mu Zabbuli 3:7 nakoola Mukama n'ampulira bamalayika ba Mukama basiisira okwetooloola bamutya Mukama wange taata tajjuluka oyogera mu Isaaya 5 totya gwenfuka k'amafuta gwenkutte ku mukono ŋŋenda kukulembera ntereza ebifo ebitali bisende ziwankaaki Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama kyenva nkoola amafuta agakuza bizinensi agagaziya bizinensi Mukama agagulawo enzigi ez'enjawulo Mukama Katonda ngatagwa Mukama gye banaagenda nga bakulembere nga basuubula bakulembere Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama sente zaabwe ziraba omukisa ne zibanaaleeteramu nga za ddogo Mukama wange taata eryo lyafuluse dda era Mukama nkoola amafuta ku mitwe gyabwe nkoola amafuta mu mirimu gyabwe nkoola
kukoola amafuta ag'okuganja, ag'okukkirizibwa, amafuta ag'okusukkuluma, amafuta ag'okweyongera yongera, okuva ku ddala okweyongera ku ddala, okuva mu kitiibwa okweyongera mu kitiibwa, okuva mu kamange taata mu ntiisa okweyongera mu ntiisa. Mukama tulangirira bakasitoma nga tebasalako. Mukama leka buli kye batunda kigwewo nga baguleeta kipya, kigwewo nga baleeta kipya. Loole zitikkule wano ebintu. Nkwebaza Mukama kubanga okikola era tukinyweza. Weebale Yesu.